Nyongero kuandisa kumukutu gwa feguno, koni Nalugwa KYANAKU nkwebaza jona, jotu sezake ngaro osibi otya. Ensonga enkulu ku mukutu guno nsonga ya kuyamba bantu bebaza mwena abayamba nti mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale ku subscribinga ku mukutu gwa fe era nga abasaba tumbire ku subscribing teyongere tubeere bangi nyiga ku kigambo subscribe onyigene kade nga story gente kayo osobola ogiraba comment giseewo like gituwe ate stories zino tusobola nozisharingira k'abantu abalala tulina wano omukyala twagala tuwuliremuko ku mboozi ye atugamba nti bawe yafa na ye omwana gwe yazaala ata alina ekizimba mu mutwe omwo tugenda kuwulira endowooza tugenda kuwulira emboozi ye bakuyita ani amannya Agnes Nyakato Janet bakuzaala wa ntunga musaidi waawe kode emyaka oli mwemeka abiri bakadde bwe gye bali nina maama eka taata yafa gwe wasomako Nasoma PCD mama ange naremererwa okunsasulira. Kogwe. Nensala onzijyana mu kibuga na nyomulimu. Nengufuna wali ntebe kukola bwa house gala. Osasulwa mmeka? Emitwalo etaano buli mwezi. Bwenakola bwa house gala nemalako wiki bbiri omulenzi yali atembeye ebintu. Kitegeeza tebakusasulako na kwetaano. Tebansasula. Wanafuna olubuto bango babugobi omulenzi yajja ewaka. Mulenzi kyoyo? Yali mutembeeyi bamwitanga Sharifu Juma. Najja ewaka nga atembeye ebintu. Bwe yajja nankwana nenkiriza nantika olubuto. Otyo? Bwe yamala. Olwo yakugambye bamuzaala wa? Yangamba ewaabo wa mbarara. Bwe yamala okuntika olubuto ne mugamba ndi lubuto. Nga bagaga bange bamaze okungoba n'angamba nfune wenjira mbeera asooka akole ssente apangise tubeere wamu. Kati yali atembeeya nga tapangisa? Nze yangamba gye yapangisa tanabafuna ssente zisasula omwezi omulala guli kumpi okugwako. Okay. N'angamba nsooke ndinda afune ssente asasule kati tubeere wamu. Bwe yamala okungamba nange ne nfuna neiba yali awo kumpi yali mukwano gwange ne mugamba akanjira mbeerewoko ku weeks bbiri. Nangamba weeks bbiri bwe ziwera nga tonaba kuvaawo odeyo ewamwe nange saagala bizibu. Otyo? Bwe yakkiriza ne mbeerako weeks bbiri omuba wange ne bamutomera ng'atembeeya mu kkubo n'afa. Yali atembeeyezaawo? Nze yali ayitayitamu wano mu kibuga. Kati baamutomerera wa? Bamutomerera okumpi eyo kumpi n'ewofe ntebe wennyini ku kkubo. Bwe bamutomera bwe bamala omanyi otya nti bamutomedde? Baŋŋamba ne nzijja neemulabako nensanga nga yafudde ne bamugyawo bwe bamutwala beewaabwe ne bajja ne bamufuna ne bamutwala omuzika. Gwe kyewagoberera ng'omukazi ow'olubuto? Nze natya kubanga bali tebamanyi nafuna olubuto nga tebamanyi teyabagamba nti nayina gwe yatika olubuto twali feeka be babiri ffe twali tubimanyi feeka babiri. Anti era omuntu ogendayo n'obagamba nti banayinyina olubuto wano? Nze natya just nagamba omuntu wabagenze okuziika yafudde bwe njogera mbadde n'olubuto lwe bajagamba muwaayiriza bagambe mbongera ebizibu ku birala. Otyo? Kogwe? Nensirawo nenzirayo ewaka. Bwe natuuka ewaka emyezi z'okuzaala ne zituuka maama ng'agenze mu nnimiro. Omwana ne runuma neemusindika mu nnyumba. Maama neemukubira essimu n'ajja n'ayita omusawo yali awo kumpi yakolanga ku kliniki. Bwe namala okuzaala omwana n'atandika kwesika. Ne yesika bwe yesika nnyo omusawo n'agamba wa ebino nze sibisobola saabisomera. Ozadde muwala ozadde mulenzi? Nga nzadde mulenzi. Mu ddwaliro waka? Waka. Wazaalira waka? Tewagenda mu ddwaliro? Saagendayo lwanumira waka ne ndowooza oluusi bintu kuba gwe gusoosa. Nengamba oluusi bintu majasti bulwadde. Nensigala waawo ne ngenda okulaba nga njagala kusindika omwana neemusindika. Bwe namala omusindika maama wange n'ajja n'ayita oyo. Maama we yali aliruddawa? Yali mu nnimiro. Bwe yajja n'ayita omusawo n'ajja n'anyamba okuntereeza bulungi. Omwana n'atandika kwesikaawo ne yesika kati omusawo yagamba nze bino saabisomera mukole ki mugendeko mulago oluusi bagenda bayamba. Bwe natuukayo wano neemalako ennaku ssatu abasawo ne batandika okuyitamu awo wodi raawundi ne baŋŋamba ŋŋende ku siti sikaani. Bwe nagenda ku siti sikaani ne baŋŋamba mbu omwana alina ekizimba mu mutwe
Netubera. Uwe kisimeka kwa ine jizimba muke. Yari aina wiki emu wenagenda kusitisikani. Nebangamba ine chizimba mutwe no nye mituwa ronkaga mutano wa mujanja. Wa mrongosi. Nebangamba anse sizina sina na gwenzi saba. Nebangamba bobato zina tugenda kusivrodeye waka. Nebangamba sizina. Nekubira mama wange simu. Nemugamba bangambi omwana ine chizimba mutwe. Sina era sina na sento. Bo inezo ina. Mama nadamu na sindi kile mtuwa kumi netano, nebangamba era ubawezeza wiki sebili, nenaku bili, nebangamba nzileo kusikani. Jowe nagenze kusikani enda. Nentuwa leze mtuwa kumi netano, nebamukola sikani yomutwe. Nebagamba kati chizimba chakola mu infection mutwe kati ainamu na amasila. Mbubiazi obwongo tebula vikabulunji. Kogwe. When Arabia went to Yomukazi, Gwemayam Yejo, to the Kumpi Kumpia, Asura, Ukatanda, Kumpi Nang. When Amurabianga, Vude, Nangamba Nang, Nemukabi, Nangamba Nang, and Abade went to Ngasina Sente, Nekati, where you were a young ambient Bungendeku, or radio Simbam, but the bagab of Yam, because now one could I give a job again. Nemugambo, Jacobo, Yambianyo. Nangamba kati bubera orusi bagenda kugamba oje wali omurenze ya boba baine namba ya mukubide simu nangamba ngende nengamba kati mpozi mwangambye bapaita ati ne bangamba ku radio simu nange ne mfuna boda ne mugamba mporo mtwara mfune boda nenzija ne mugamba ntware ku radio simba nandeta tunula mu kamera abantu basaba obuyambi Bade nsaba munyambe omwana wange ono bamujanjabe wa weeks 2 nena kusatu tebana bamulongosa kuchamuzala Olina simu sina nenga yo mwana yonka bulungi omwana yonka taina buzi kujja kwa yonka na sesema wa yonka ko na sesema ko katini na mara ni yebaka Nyongera okubebaza mwena mikwano abawulira abantu bano ne musitukiramu okubayamba nti mwebalinge ddala tusobodde omukuŋŋaanyiza emitwalo 37 naye munnange ssente ezo zibaako ezijjayo nabo ekituwano nyina emitwalo 36 mbebaza nnyo buli akutte waakutte okudduukirira nyabo gino emitwalo 10 emitwalo 2 emitwalo 3 asatu mukaga mwebale nyo mikwano mwebale kuyamba tuyamba okusinzira bwe tuba tusobodde kama bawe nyo mukisa teweera bila ku subscribinga ku mukutu gwa fe n'okunyika akade nga ulika story kenteka yo sobolo kala mbe anzizo kunyamba banange kuba mu mbeere dawe katonda bawe mikisa